Webali nyogwa chali kumukutu The Buzz UG era chokola cha manyi dala okubango chali kumukutu The Buzz UG era wano wensinzira ne nkugamba nti gwalieyo ngatona bakusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna wano kumukutu The Buzz UG wabula ekiri okati omukumi wa Bobby Wine gwe bayita Achilleo Kivumbi bamuwadde ekirabo ekyemotoka empya kapyata ono musajja bamuwadde ekirabo era esawa zino wenjogerera musanyufu dala wabula amuwadde ekirabo kino ye mubaka we machi ndiye seba gabo gwebaita Seru Kenya David asobodo kuvayo na mua echidabo ngabo chimanye tipo nabali mu struggle nagama nti musajja byokoze bya amanyi byokolede struggle yafe byokolede principle wafe bya amanyi dala ngabo chimanye tipo musajja yomu kubatano ba Bobby Wine abamu vede deo akasera akawanvu era mujukira bulungi mu biseera bya campaign emabega kwao abasajja babera okukido kya Bobby Wine bagamba nti kachivechi fewe tulite twinaje tulaga era mu biseera bya campaign ono yomu kubana bebasiba yomu kubana bebasiba ba Edi Mutwe baba mujukira mu biseera ebyo baba siba era yafirwa ne kitawe era teyasobola kuzikolesa nganti yali akyali mukomera ne era still omusajja olabira danti era akyali wagamba nti struggle mwendi tulino kubanga tuchimali liza tulino kumanya nti principle aberawo kubona yomu kubana abamubera ku kiduba bodyguard be abalaba nti Bobby Wine ino kubanga ali safe baino kumukuma mu bulimbera yona wabula omubaka agambye nti omusajja ono mulimu gwakola okutukumira principle wafe kiba kyamanyi dala era naye we yasinzide nasobola kuvayo na amugulira emotoka empya kapyata ero gayo no wenjogerera musajja musanyufu dala wabula oluvanyuma lwa Seru Kenya okugulira bodyguard wa Bobby Wine gwe baita Achilleo emotoka bantu banji ku social media bavude ni bagama kitufu dala Bobby Wine omusajja ono yandibatagaba omuntu omulala asima atya bodyguard wo omuntu omulala avaya atya nasima omuntu akukuma naye nga gwe ali naye gwe gwakolera emirimu tovudde yo kumuwa kintu kyonna ba era abantu bavude ni bagama kitufu Bobby Wine tagaba era mujukira babajjo ba full figure era yeso zezimu kusonga lwaki bavayo mu people power ne baderi mu NRM wabula nze nganze ndoza bino bigambo just bya abantu tosobola kuveri noyogera nga toyina bukaka fuvona nze kyensubira Bobby Wine bano abana abasasula kyemanyi Bobby Wine ye mtu atayagala kwemulisa ndi omwana muwade moto kakati tugende twemulise omwana muwade sente kakati tubitwale mu maulire bana abantu ebanga liba mazene Bobby Wine singa abade taina kyabawa singa babade tebamufunamu bandi bade bavaye ne bogera ne bagama ti Bobby Wine taina kyatu wanaye bana abana bonna ababera ku Bobby Wine teri eyali avude na gama nti Bobby Wine taina kyamuwa obata mufunye musoka kati ebyo bigambo just bya abantu abagezaako kuleta onti abagezaako kulabisa Bobby Wine abagezaako kuleta mind eraga nti Bobby Wine musajja mubi nenga Bobby Wine musajja mulungi omuntu babata vanga ina gama nti ye Bobby Wine taina kyamu wakati otandikirawo kuvaya ino gama nti Bobby Wine musajja tagaba yeraba full figure twabala baba Ashbag Kato bavayo ewa Bobby Wine ne badda mu NRM ngabaga mandi President Museveni yali mu future yabwe neka kati esawa zino wechi nawo bali mukaba esawa zino wenjogera nawo bakabaga mandi ate NRM mulimu emivuyo bakube mikono bichi bichi kati olabira dalanti eyandisigade ewa Bobby Wine yandi bade asinga kati abantu abamu bavaye ne babukira ebintu bye batamanyi soka kati mulekerao okunenya Bobby Wine mulekerao kogera press point itagaba ngate mwina bukakafu baba na bana alude nabo ateba mativu kitegeza nti bamativu webali era principle byabakolera bibisinga The Buzz UG kwetu kyali era wano wetulio kulaba ntuku tusako esonga ezenjawulo na dala mu entertainment current events sports nebila la vinji kwetu choino kula bubatu naba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ufuna updates zonna wano ku The Buzz UG.